nanga chiroto chantisa kurota ngoline gola Moses mulingi neka ti because oli wanja olo kumlala oigena nolobozo ebyo kulwana omusingira ekisoka gola haza nyanga konda bantu bakabi sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri neto sola ku very no zala wa just no ndabi kamusingira daloyo kubanga blessing ko zinyimba nyimba Tanya kaunga nanji ya chibumba Ooh, baby, oh no baby. Ayo, this is Melody Altas Papa Entertainment. Nganino mubi maseme, tuli wano kubukedde TV anti ani asinga, tuwe raunga tuwe jivisa. Mala msiza nyo program ani asinga no mubi maseme. Sawa zine ugenda batu rafani. Bili kumi leta alunati nkasuka kativi. Pia kubipia kubipia. Ejichenji pia. Denzo, netuwe kamani. Denzo wa gaga mero. Sipapa entertainment. Memuba tuwe kamani. Sili chitia. Ngenda bamba la gawa saja manena. Babili, ono wenda teto no mula lavaka wempe. Olabe ani asinga kubaraga. Bana babili. Katugene program ya fe. Yono kuralero. Denzo, tuwe kamani ani asinga. Abrevo kete TV program ania singa no mima seme. Sawa zinu tuke naba tulaba Denzo Badman na tete versus waika wempe. Hey, tweka gamba singa Denzo kuba na gamba. Singa blichimungoroza chicha singa Denzo chicha singa. Denzo ita Badman wabi ebi chi. Chili chitia. Ego masembe. Ego nzo gamba tweka mbwa singa nzo kuba dansoro. Ha? Neso ko buli abale babukede TV amanya tsoke nkusosokere tweka byakogera ko mugoli fala soko babulira amanya yo I'm Denzo international dancer assassin right yo I'm a confidant I'm a dancer artist as well as a reggae artist me can deal with the lick boys me can deal with Trekaman who's Trekaman by the way I need Trekka so Yo, this Trekaman, the baddest, toughest ragamuffin Cardano around the world, worldwide connection Cardano, baddest one. Gwe, yes, the Trekaman, ya teddy jiwa li jiwa kono obu yimbi imbe obu rino obu. You know, call them the international. Yeah, my baby is in Kwagara. Ya da kumina ko kake jaga ka struck. Zeku fila ko. Wade kanyiri aga kama mafina mundeva. Eda zeku matira. Ya dori na kapachunga beti na mboze. Baby, I love you. Producer Didi. Sound meeting selector. Sigidi, yeah. Sigidi, yeah. Wakabina. Denzo, orie yogambo msaji wa msingi edobozi ya kabini. Yes, chigida good. Trekaman, simu manyi. Buyo yongamba Trekaman. Bale nsubilo boi nzo kungamba kubobi wine. Nungambe Trekaman. Ah, who's Trekaman? Bale. No, masembe bintu byenseno kati sibya gamba bugambi. Bya kukola buki. Kubanga nze Denzo sina gwe nali mvudde ngamba nti ndi wakabi. But bantu bebangamba nti Denzo mwana oli wakabi. Wakitokola kino, wakitokola kino. So nze nkola byange, sola kugamba nti no Trekaman, kuba simumanyi si yango yitya Trekaman. Nze nkubye okuva ku ground. Nga mwamanyo nukubo wakabina, noba sonseka mamwa, noba sonseka ebimba bika. Me a young man, me not take it down from the boy. That's why me roll with the best in the world. From Hopton, Tenda, where we come from. Make it a fire pan a hit the yard. Good day, Mr. Mama. Big mouth by far. Lelon Tano day, Mr. Mama. Big mouth by far. Lelon good day, Mr. Mama. Big mouth by far. Lelon Tano day, Mr. Mama. Badman Denzo mukambwe sit on to makubaraga mukambwe hovuka motoka oba spe yo eskale dere kabamba kuba Denzo dobozi mwana lya kabiri wambye
Denzo nawe abogola bobogoza agira awulugu omanye ekintu ekidawe kitategeerekeka ngaali mu nsuwa omwana oyo asaana oba asaana oba alye ku ki In a bad habit. Bamba. Oh my God, what a situation! Hey, the money come, Bobby Wally bon. This I ex to come again, come in, mini bon. Soon as soon as come, good life you bon. Aye, come on, what a situation! Many to buy, buy no kuya, ya kubi into every day's amarobozi, mania, ya bubi, yo, you go lava. Chapati za maji, you mugundi, abeda wa ye. We not tete nanti yo na tete ebena na tete se engere joyi mamusi engere jeba yimba mu abakubalaga abakuba dancehall mbo weta ago kuchusa mu mukope ekisoka tweka simu manyi bulunji naye mbane njya omugambe jali eyo omumbulize mu music aina mu qualification chi aina mu certificate imekezira gambu yali akoze ku music chitegera Ezira ganti muyimbi. Nedeza agamba mukutoina qualification zikulagambu no solo omanyi bya music. Toina biwandiko bikulagambu no. Yeah, I look at the TV. Katulabe Trekaman bichi bya Asinga Denzo nati agata ina biwandiko bimwogera. Chicho Asinga Denzo. Kwaga ine bimwogera ko. Kati fe, kati nze gwolaba. Nasoma twasoma music, Ku campus MDD. Nayenga. Osoma bichi? Nga soma music. At first it was gundi MDD waline ne chibwa tukawali ku mobs katuluvayo ngenda ko TZ nga obimanyi kati fetu ina ebintu byetu zenga tukoyanga tubiteeka kati so muntu ngo yitasoya kujja kwesimba ku Denzo mbata ina cha ina chira ganti no asobola okwesimba shitegera yali wubuzo lokuba Denzo akubye the sound But big, big voice. Kuwaka tinze Denzo na certificate 15 mu music since primary. Stegera badde ku bintu bingi nnyo. Ezo tusolozira ba ko certificate ezo. Kali no tulete yonga satu. Lwanso wakati Mungu dekate mamange yabina tetaliyo. Ze setereka bintu bya mamange yabera nabyo. Ene ne chasina wano. Sobolo kulaga ko. Why Denzo alaga ye kuva primary ina certificate is 15 ezabimu ebimwogera ko buli kimu. Obo nawe bugundi bu certificate wa kindergarten buli omu bakamuwa bakamuwa buno wanasale nti mwana omwana ono abadde mulungi mu English abadde mulungi mu abadde ayimba mu bukome mu bugundi bu concert bwabo obo okitegeera mu buyimba bwo kodina obo certificate za Chwade Denzo yaimba kodina Denzo kiri kita lacho yimba kodina omuvumya kodina ya asiri soloza oloza akokoka aino buyimba bungi gwe mubuze iyo bwe bamuwera ko certificate bwagamba nenga real singing ha kati nyino buzibu ne muganda wango oyo naye buli John kyo kimugamba nga tuyinza okatujeko kamera kimugamba tuyinza ofiira omukwano muganda wange oyo tasala birevu ninga lwaki omanyina sere zisalakirevu mucho choboleka kekirevu nola omanyina bayita ekirevu kiraba kugu sobolobuza Trekaman ekirevu kyekinga takimanyi obuyonjo bwetaagisa mu system eno tebagamba nti omulasita wabeera omulasita olina kweyisawo otyo kukuza galevu nanesaye Bobi Wine ekimumpalanya ya nsonga ngeri ki gye ntunda ogusajja oba twayimba nagwedda gwina amalevu guwanvu guwagufu ye fairness yokeriwo so I'm a man right siri mukazi nawe kikulesaako ekirevu ena zisala kirevu sinze Katonda. Kintu kibi nnyo bannange mulaga ensimu giraga ebintu ebikyamu mwefe kyokulabirako naye ate yino ogenda omusajja omukulu tosala birevu olinda bakwatire moggo
olinabakwatiremuku Katonda yakutona nakusa ku nsi waliwo reason why Katonda yatonda nga nowakula ebirevu enkowa zikulamu ebirevu wano newatakula oba wano kati nze nsinza Katonda obwongo sigeza oyo fala ayagala kugezao kwegerageya ku Katonda oba bakulu babaleeta ejjiri batugula akajiritaake ibiri tumukwate eno neno tandika okukalakata naye bannange muganda wange kino nkikugamba mbulungi taata sala ebirevu kale komolakomolako taata kibeere okke naye kisuse taata nekati ngaza omusajja omuyigirize manyi ba professors naba professor balina ebirevu bya white naba basoma babimanyi kitegeera kitumi na bajamaica abasinga okuyimba mu nsi birevu byonna bikomeyo n'enviri tebasala it's a protection to the brains right the hair this is a protection buli katonda weyassa ekirevu oba enviiri kireke kikule kireke trimming ako katonda tusikusala kumalako abule Bukedde TV program ani asinga natuwerabira Denzo Trekaman ani asinga obawulire byebeerangira bigere biwunya biki naye nga tugenda mu kitundu ekyokubiri kasoke tugendako mbulango tulabe kufune ku majja gaba kama bafe tukomewo